Jebuvuddeko twakulaga emboozi ng'abakulembeze mu kibiina kya NRM mu Makindye Sabagabo balaga obutali bumativu ku ngeri akulira emirimu mu munisipaali eno kaawo nga omusolo gwa property tax bagukozesa byabwe. Amazima gali nti osoose n'ogamba nti obadde tomanyi bakuyise wiisi na bigambo. Twatandika Wakiso district bonna wetugenze batawuni class ne kao bonaba presenting. Bano bawera n'okulemesa kao emirimu gy'okwekobaana n'abakulembeze eno ne bali ensimbi z'omuwi w'omusolo. Yusuf Mugaga yeye kaina contracts mu municipality muno nakwanza sende n'akabuzi abalizo bakandezi bakwabe. Kati olwaleero abakungu okuva mu yafeesi ya Kalisoliso wa gavumenti bakunyiza abakulembeze mu munisipaali eno era akafubo kano kabadde ku kitebe kya munisipaali wabula nga tekakiriziddwamu bannamawulire. Oluvannyuma abakungu baganye okubaako kye batubuulira wabula mu kwogerako ne Kansala Katongole Francis owandejje Lubugumu ssaako Saalongo Kitaranga owendejje Kanyanya bennyamidde olwa Kalisoliso yennyini obutalabikako kubanga ebintu bingi ebitatambula bulungi. Kisimuchi mutono abantu bale malaye yinyine yabakola chi yabale maze wetwaja mbuyinza ne mugama ati alias tuziviweko kuva 2016 tutandikire 2 mugumu wetukwati do buyinza tusolozo musolobo abantu bafinga tubakwata bulungi ne kigana kubanga first of all omuli tubade twogera gusoloze bagutia tuina okufuna abagubereka nanyine njuze wuli Makindye Sabagabo neke tuzudde buli bwenguzi buyitirivu tawunikiraka ne meya begatta omusolo bakugula mu meya meya kabuzi tax modo tukibuza kijja kitya omukulembeze ngate omusolo guli mu manyage tuzudde nga kikivaamu abantu okugano gw'omusolo kubanga buli muntu alina ekibiina kyawagira. Dr. Shafik Sonko, Mayor Wandeje Division, atunyonyo denti, omusolo gwa property taxi, kasasiro, amakuba amabi, byebimu kubyera likiriza abatuze ba Makindye Sabagabo, ngabiri n'okuteekebwa mu nkola, olwa abatuze bafune ku bwerero. Number 37, Yalu Government Rating Act ya 2005, even 6. Nibiranga ejisenge kwa. Mugaso mulago tukakasa abantu bafune, tukakasa kubanga tukola, tukatete tukatakola. Mu property tax kwe kubazimbira emyala. Emyala giyitiridde okumenya amayumba g'abantu. Enguudo zaffe zino zolaba tumala okuzirima obulungi naye olw'ensonga nti emyala si mizimbe. Jacob akungusibwe ng'ono meya wa Bunnamwaya avumiridde ekyokulinnyirira eddembe lya bannamawulire omuli ekyokubasibiranga wabweru wa munisipaali ne batafuna mawulire ku munisipaali eno. Kimukwasi kirungi. Munnamawulire omulimu gwakola gubanga gwa nakyewa ne ssente zetufuna bannamawulire ntono okusinziira ba politicians bafunamu kino nsinziza nkiraba ku munisipo naye think town clerk ngayo omuntu alina kinonyeza eddagala wansi kemukolo bannamawulire tebabatwala nga nsonga kikulu ate nga bannamawulire be batwala message eri abantu so town clerk kino kikusaba nze nitegeeza emikolo mingi nnyo gikolera ku munisipo banamawu tebabawera transport, banamawu tebabawera mmere, ne tusirika ng'abantu, ne we nakira ku ky'okudda nange kazindaalo, njogera obulumi bwa namawulire abali mu Makindye Sabagabo, abali reporting ku TV ez'enjawulo, tebajja kyaga kwamanyi okwogera. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukulumu.